nnyo ne Jjemba kusasidde okuze oli musajja mukulu ze kuwa magezi abana bagenda kutulenkizi eyo speed je bakuvuga bagenda kukutulenkizi ojja kuloza anti bino byebyeri ebyo mukyalo bagenda kuteeka ku kino omanyi omuntu agenda nakuteeka mu mood kati bamuteze ekikazi simanje byakidde kiwala bangambi kya kusala naye kiwala kigaya kyo kyagala said kyagala love Jjemba ina love ati yandiganyi iya gambi kasto mkwano weguli. Guli ruda wa. Jjemba, bambi, abana abavuga Jjemba. Spiri ye mbutu teko nene. Chirunji kati he's a celebrity. Era, nkaka salumu na awo limunonya. Numutu zako anonga wentude. Obimubuze. Na ye, nani agadde nyo kwa gamba abavuga Jjemba. Bamuvugire mu direction egendo okumuga tako. Egendo okumuzimba. Sosi egendo muti obola. Ku myaka gye waliwo bye tutasobola kumulaba ng'akola. Ku myaka gye twandibadde tumulaba mu videos nga gundi bwe yamukozesa gravity. That echo kikume ekitiibwa kye. Ku myaka gye twandibadde tumulaba kati nga bamukasitinga mu film. Obo kitegeera nga bamukasitinga mu film. Kubanga fame esobola okutandika in a fortnight. Omuntu abaddewo ebbanga lyonna lyonna nga tebamulabawo akantu kamuko kaka nga bwe yagenda nti Robert Kyagulanyi Ssentamu his excellence bwe yagenda ku kyalo obulamu bwe ne bukyuka tebuliddamu kubeera kyekimu n'afuna eggaali yali talina ggaali n'afuna eggaali empya n'afuna ebintu bingi afunye sola obulamu ne bukyuka he's a celebrity kati ojja kwesanga nga bamuyita n'okukola obulango kati Jjemba engeri gye bamuvugamu bano abaana eyinza okumutyoboola ate n'agwa. Ojukira fresh kid. Ani ya Muzeeyi Kayunga gutwagala soko kunonya ko. Sagala kulebula nenze chenalabye mu video ye yali ndoza ku yabadde mu massage. Nalaba mu kuki mukwano gwange. Ayinzo kubanga aina chaji manyiko because if you customize it. Kitegeza okirina nacho chimanyiko. Na ye yena wandika script. Yona jozo wandika. Omukulu Jjemba muwandike mu mbere mo sigaza mu kitiwa kye nga tomutyobodde. Mulinyi serevo, abakola obulango bamufune, tufune yakalanga kw'okusomanga, obanga alange kirango. Obo kitegeera. Tulabe Jjemba nga alanga ebyokunywa, tulabe Jjemba nga alanga products ez'enjawulo, tulabe Jjemba nga ava mu kufuna emitwalo ebiri, oba etaano, abere nga afuna akakadde oba okweyongerayo. Tumulabe mu music videos, tumulabe nga ali mu movies, kwega tumulabire mu bimukumira mu kitiibwa kye eky'emyaka gye gyalina. Kati ye Muzeeyi Jjemba gubavuga na ye muwe advice kubaya bikali confused ana bano bamutwala speed tocha mukanyota ata mukulu Jjemba tocha muka kwega ili de ebyokulya bilie na ye bako wokoma wetegerere weberere namulabya sipingani ka cocktail oje kulwala olubuto muganda wange ebintu ebimu ebintu ebimu kale oyinza kubanga ofunye omukisa yes sebo bigende mpola ogenda kulumwa olubuto. Waluwe kumiaka ya Jjemba walubi atasobola kulia. Walubi atasobola kunywa. Ebintu bya sukali kati Jjemba yandiba dengali kukugundi nsuga. Buga. Kampala. Msai. Kampala sebe buga. Abo mchala atete valiria. Bajjemba balamu baludenye kumere yoyo. Kutide. Kampala. Biyan bada singo kulia. Buga. Ebyebiza mu msai. Umusaji omulaba na yomu. Omulaba msaji alingo omukovu. Obo kitegeera aino kuchusa ku diet aliye bulungi njagala tukole yoka kaguni nga ali ku dinner ababa mutambuza tulabe dinner nga eriko kigamba ebintu ebiwongera obulamu omusajja oyo Jjemba so tomu wala advice jo muwa omwana naye alimetulimba tatuchamukirako mubi omwana era kyabaza abaza kati amanyi Jjemba bwafune 10 amuwake 3 obo kitegeera kubanga gamazi magali nti botunulira omwala ne Jjemba wadenga bagamba love is blind. Ni hata awebe blind nyo. Eba blind nyo. Ojukira fresh ani. Fresh jaja ne fresh daddy. Fresh daddy kati aliruddawa. Yakola ebintu atandise okwambala nga bayaye emyaka jalina ayagala kola nga mutabani we byakola. Era okukakananga fresh kid yasigaddeyo fresh daddy nakola ki? Yabula tetukyamulaba. Obo kitegeera. So nze ngamba Jjemba asigale mu kitiibwa ky'endowooza ayinza okubanga ayinayo abaana. Kole ebintu byowandyagadde abaana bo bakole bwe babanga bakola banga obikola nga tebibaswaze bwobanga olina famire yo mwova bonna buli kyokola kikole va kubyogama nze ensi yankubadda kaseera kange nedda omusajja osigaza ekitiibwa kyo tokyamuka kusukka ku kyetwandiyise
ekitiibwa kyo kikulu nnyo mu bulamu bw'ensi. Naye kati omukyala mwami Jjemba gwe yaleka mu kyalo binaabiraba atya? Omukyala ayinza okuba nga firimu agirimu. Omanyi mu Uganda abaana bazanya firimu aga nti agwe tofaayo. In fact kati bagenda nakukubika kuba kati awandiike, simanyi awandiika lugero olwo. Nolo yangambye baka wade bakola kalangu kawo bakolya masaji. Kubanga nzo ndaba nze ndi muwandiisi wa firimu, buli kintu kyenda aba neebuuza kyatandikidde wa. Oba kitegeera kyatandikidde wa, kyatandikidde mba manya nti stola awo etandikira. Omwana anaweza n'okuba muyimbi nga it's a video song. Aliwo mune gwe baba badde naye. Maybe nga she's an upcoming. Tomanya era ayinza okugamba nti kati ati muwala yeekoloza ne Jjemba ajja kuyimba. Gye tugenda Jjemba agenda mu studio. Teka waga. Gye tugenda ku speed ne Jjemba mutwala. Agenda kuleta hit abana batandise dde okuwandiika. Sibula abantu sibu. Bana mwe bale nyumwe bale ddala abatulaba. Nsuubira nti wabaawo ke tugattako ku bulamu bwo. Sijja gamba nti nze nsinga okutegeera ennyo, naye njagala okwebaza ennyo abantu abatugoberera naddala abali mu diaspora. Njagala nnyo abakyala n'abaami abali mu diaspora abakuba ekyeyo. Tebali mu nsi ezo olw'ensonga nti baagala nnyo, bali mu nsi ezo olw'ensonga nti baasindikirizibwa embeera okuva ewaka ne bagenda ebweru ne bayiiya. Bakazi mmwe mwetaaga meddo. Bwe baba banoonya ba heroes oba ba heroines mmwe musokerwako mwe abakazi n'abasajja abali mu Abu Dhabi, abali mu America, abali Ruddawa, muli banjawulo nnyo. Baba w'ekitiibwa eggwanga lya Uganda muligattako kinene nnyo. Emisolo egibavaamu nga muweereza ssente eno e Kampala mingi nnyo gye muweereza singa gibadde gikola ebintu byegirina okukola singa mwakomawo nadde ewammwe. Naye kibi nnyo nti emisolo gye muweereza omuntu omu yekka oba abantu babiri bagikuŋŋanya bulungi nnyo ne bazibba ng'ate tebaliwo kye bakoleddwako. Ne bagana ne bazimba akeedi ne bakola ebintu ebirala naye bakazi mwena mmwe basajjamu abali mu diaspora mwebale kukola mirimu. Nze mutani wa Mbega Aloysius Matovu Junior we ku channel eno osobola okuba nga onfunirako in case of anything. So my number. Enamba y'essimu bakole ki? Bayinza okwagala okusiimako. Enamba ya WhatsApp eri 0772 496 340 0772 496 340 Eleta manyaga Aloysius Matovu Matovu K.